Abooluganda Mukama yeebazibwe kansubire mwenna muli bulungi. Amannya mpitibwa Bulamu Vicky Nabukeera. Nzize wano tusome ku kitabo ky'Abakolosaayi tugenda ku ssuula yaakubiri. Ka tusooke tusabe. Ayi Mukama Katonda ayinza byonna, tuzze mu maaso g'olunaku olwaleero oyogereko naffe mu kigambo kyo kino. Ggwe alina ekigambo eky'obulamu, ggwe alina ekigambo eky'amazima, ggwe alina ekigambo ekituluŋŋamya amakubo g'oyagala tube nga tutambuliramu. Tuwe omwoyo w'amagezi n'okutegeera n'okumanya, tutegeere by'otugamba. Otuwe omwoyo w'okubikkulirwa tubukulire ekigambo kyo. Otuwe ekisa okubeera nga ekigambo kino nga tukitambuliramu. Leka kibeere amaanyi munda mu ffe, omwoyo w'amaanyi ow'ekigambo kyakolere munda mu ffe, kubanga ye ggwe kennyini kigambo. Ate era entiisa yongere okuba nga ekomawo munda mu ffe wakati mu kusoma ekigambo kyo. Omwoyo wa Mukama Katonda abeere wamu naffe, omwoyo atuluŋŋamya. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi mwe tusabidde byonna, ne tugamba nti amiina. Ngenda somako ko nga nyanguyaakokko eba nga ninako bye ngenda okuba nga nkolako kaawo katono. Ya obudde bunkuttemu naye nga njagala tusomekoko wano. Abakolosaayo essuula yakubiri olunyiriri olusooka. Kubanga njagala mmwe okumanya okufuba bwe kuli okunene kwe nnina ku lwammwe nabo ab'omu Lawodikiya ne bonna abatalabanga maaso gange mu mubiri, emitima gyabwe giryoke gisanyusibwe nga, bata, nga, nga bagattibwa wamu mu kwagalana n'okutuuka ku bugagga bwonna obw'okumanyiira ddala okw'amagezi, bategeerenga ekyama kya Katonda, ye Kristo, omuli obugagga bwonna obw'amagezi n'obw'okutegeera nga bukwekeddwa. Olwokuna, ekyo kye njogera Ekyo kye njogera nti omuntu yenna alemenga okubalimbalimba mu bigambo eby'okusendasenda. Olwokutaano, kubanga newankubadde nga siriiyo mu mubiri, naye mu mwoyo ndi nammwe, nga nsanyuka era nga ndaba empisa zammwe ennungi n'obunywevu obw'okukkiriza kwammwe mu Kristo. Olwomukaaga, kale nga bwe mwaweebwa Kristo mu Yesu Mukama waffe, mutambulirenga bwe mutyo mu ye, nga mulina emizi, era nga muzimbibwa mu ye, era nga munywezebwa okukkiriza kwammwe, nga bwe mwayigirizibwa, nga musukkirira okwebaza. Olw'omunaana, mwekuume tewabeerangawo muntu abanyaga mu bufirisoofo n'eby'obulimba ebitaliimu, okugobereranga ebyayigirizibwa abantu, okugobereranga eby'olubereberye eby'ensi, okutali kugoberera Kristo. Kubanga mu oyo mwe mutuula okutuukirira kwonna okw'Obwakatonda ng'omubiri bwe guli, era mwatuukirira mu ye, gwe mutwe ogw'okufuga n'obuyinza bwonna. Era mwakomererwa mu oyo obukomole obutakomolebwa na mikono, mu kwambula omuntu ow'ennyama mu kukomolebwa kwa Kristo, bwe mwaziikirwa awamu naye mu kubatizibwa, era kwe mwazuukiriramu olw'okukkiriza okukola kwa Katonda eyamuzuukiza mu bafu. 13 Nammwe bwe mwali nga mufudde olw'ebyonoono byammwe n'obutakomolebwa mubiri gwammwe, yabafuula balamu wamu naye, bwe yamala okutusonyiwa ebyonoono byaffe byonna, n'okusangula endagaano eyawandiikibwa mu mateeka eyatwolekera, eyali omulabe waffe, nayo n'agiggyamu wakati mu kkubo bwe yagikomerera ku musaalaba. 15 bwe yayambulira ddala obwami n'amasaza n'abiwemukira mu lwatu bwe yabiwangulira ku gwo. Kale omuntu yenna tabanenyanga mu by'okulya oba mu by'okunywa, oba olw'embaga oba olw'omwezi oguboneka oba olwa ssabbiiti. Ebyo kye kisiikirize ky'ebyo ebigenda okujja, naye omubiri gwe gwa Kristo. 18. Omuntu yenna tabanyagangako empeera yammwe mu kwewombeeka kw'ayagala yekka n'okusinzanga bamalayika, ng'anywerera mu ebyo bye yalaba, nga yeegulumiriza bwereere mu magezi ag'omubiri gwe, so nga teyeekwase mutwe omuva omubiri gwonna, ennyingo n'ebinyweza nga biguleetera era nga bigugatta wamu, nga gukula n'okukuza kwa Katonda. Olwabiri, oba nga mwafiira wamu ne Kristo okuleka eby'olubereberye eby'ensi, kiki ekibeteesa wansi w'amateeka ng'abakyali abalamu mu nsi nti, Tokwatangako, so tolegangako, so tokomangako. Ebyo byonna biggweerawo mu kukolebwa, okugobereranga ebiragiro n'okuyigiriza eby'abantu? 23. Ebyo birina ddala ekifaananyi eky'amagezi mu kusinza Katonda, abantu kwe bagunja bokka, ne mu kwewombeeka, ne mu kubonyaabonya omubiri, naye tebiriiko kye bigasa n'akatono olw'okwegomba kw'omubiri. Weebale kuwuliriza omukyala oba omwami. Mukama akumpeere nnyo omukisa. Nkwagaliza olunaku olulungi. Weeraba.